ensi akaseera kagenze kawera bukya babaka ba Palamenti abali ku ludda oluvuganya beekandagga ne bafuluma ssetteeserezi wa Uganda nga bagamba nti oboolyawo kye kinakaka gavumenti eno kuvaayo n'eyokuba mu kifuba n'ennyonnyola mayitire g'abamu ku bannakibiina kya Nuupu abaziba buzibwawo ne batuuka n'okubulako amayitire. Ku nsonga eno ababaka bagattako nti n'okutyoboolebwa kw'eddembe ly'obuntu nga bwekususse mu ggwanga lyattu Uganda kyokka nga byonna bigenda mu maaso nga gavumenti ebyetunuulira kyamulinga ssalambwa lya nsenke. Inakase kama kubo mie ninga anze nsubira indirectly eche tutute muluumula si budgeti kazito ko oppositioni fe budgeti ya fe jetumugamba ya kutubulira abakibala maje bali ye budgeti ya fe abana abanupu abawambibwa mukama we executive mu 7 betwagala okulya ye budgeti ya fe tetwagala birala nenga fe twakiise ekisoka kutyobola dembe lya buntu ate butitizi era president yachogera nti kano kaba katengo omanyi omwaka twakaguta andika tuguta tulimu kota second quarter yomwaka gwaffe gwensimbi enkumibiri biri musatu kumbiri munya na ye mchimanyi bulungi nti minister of finance teyatuwa sente teyawe egwanga sente za kola emirimo bine bya bajeti bya kwekweka kazito kekaliwo kazito kagamba nti muveeyo mtu nnyonyole abana banupu abawambi babali ruddawa abatatwalibwa mu makoti kati bana Uganda ku mitendere gyenjawulo bagamba nti Akediimo ababaka bano kebaliko tekagendeddwamu kulumirirwa muntu wa bulijjo bano kulika abasubuzi wamu n'abantu wa bulijjo bagamba nti ekyababaka okufuluma ssetteeserezo kyokka gw'omusaala ne gusigala nga gujja ku akawunta zaabwe nti kuno tekuba kwediima nze nandigambye nti bakomewo kubanga kirabika ebyokwogera tebalina banga omuntu alina ebyokwogera oyogera oyimirala oyogera ensonga iyo babanga boku okwekandagaye solution kitegeeza tebalina byakwogera. Bana abakulu bano betuliko mbu mudduka mu Palamenti tebakyaswala baswaza buswaza kati gw'oba ogidduseemu bo bagenda maaso kati gw'odduseeyo olagawo era eyo ensobi yeeyo yonna ezeebonyaabonya bannayuganda kubanga twasooka okwo kwekandagga kwaliwo abo bamuwanga bazze babiraba kwekandagga kubaddeyo mu Palamenti gye buvuddeko eri era nga bafuluma kuva ku basemwogerere baani nga bano Palamenti nga bafuluma n'ekola ki nga DPH ayina amaanyi mu bigambo byabwe bejjusa era bagamba nti bwe baali balonda abaana bakiikirira mu kisanja kino tebaamanya nti baleese bannasiwa mukange gambye mu kampeyini ene ewedde twetikka omugugu ekigugu nga tusuubira nti twetisseemu kkapa twamaliriza mulimu biveeraveera nabipapula kubanga kaakati Palamenti twagambanga nti ku luno tuleese ababaka b'abantu bagenda kutuyamba buli kizibu kyonna owulidde naye bw'otunuulira ebisanja byonna ebizze bibaawo mu Uganda ku saidi ey'opozisoni kino ky'ekisanja kyokka kyetufunye ababaka ba Palamenti abali paralyzed mu Palamenti kati bo gavumenti webaita ne mugenda tula Palamenti yetuule bawee ensonga zaabwe zisobola okuba gavumenti kino kyetaagisa be basalawo bba nti bamaze omwezi mulamba nga beekandazi gavumenti yeegere enoonyereze kyebaagala bagambye nti kino ky'ekiseera kyennyini ababaka bano bavaye bategeeza balonzi baabwe nti ebyokuteesa bibalemye tamuze yalagira bo nga bagenda muki mu maaso ye kipindi kya siyaasa sipiika wa Palamenti afulumye olukalala lw'ababaka ab'ekisanja kino abaali bateesezzaako ojja kukiraba nga ku luno tetufunye ababaka 1529 oyinza okusangamu nga 18 wabula bagambye nti ensonga y'okubanja gavumenti abantu abaziba buzibwawo wamu n'ey'okutyobola eddembe ly'obuntu nti kituufu gavumenti essibweko akazito wabula akazito kano ababaka balina kukagituuzaako nga bali munda mu ssetteeserezo so kati nkubiriza bannayuganda mwenna kyekino kyekiseera okutunuuliza enkaliriza ababaka abo balina n'ababaka ebanokoddeyo nti bukya babalonda tebaddangamu kubalabako bobanga abantu ebalowoozi bwe byogerako nga babalina gavumenti ejja kubabawa naye saali suubidde nti okwekandagga kuyinza okupondoosa gavumenti babawa basibalowooza nti babalina omubaka yamupinsereko kati bwe tuwulira nti
Kababaka ngabo bali mutulu bali remedy okwekalakasa nga nebuchanga tukulonda todanga muba tokomanga okutugamba chiga tokomanga okubako chokugamba bobanga osubatu wekanda gano musala tobutwala nomusala bagutwala sene zitwali bosene zaabwe wa musoro bawadde ababaka bana magezi nti ensonga zino bwe ziba zibalemeredde bazikwate bazize mu bantu ababalonda olwo abantu abasaliddewo ekyokukola mu kifo kya bo okwerowolereza bye baagala Nze nsonga z'abantu nebe ziba zikulemye okulungamya komawo mu bantu abantu obabuulire nabo bakulungamye bakugatteko eddoboozi Bino bijjidde mu kiseera nga amyuka Speaker Parliament Thomas Taebwa yasindise Parliament mu luwummula lwa ssabbiiti bbiri newankubadde si kye kibadde ekiseera ekituufu Parliament okugenda mu luwummula.